Abatuuze nga bakulembeddwa mu ssentebe w'ekyalo Kajjansi B, Sebanduka Faizo, basinzidde mu lukiiko lw'ebyokwerinda olutegekeddwa okwogera ku mbeera y'ebyokwerinda mu kitundu kyabwe, obuyonjo ssaako n'obubbi obukudde ejjembe mu kitundu ekyo. Ono buli mutuuze wasinzidde n'alumiriza poliisi okusiiwuuka empisa n'okutulugunya abantu ekisusse. Obatuuze abadde bakaawo mwe mbadde ne namukaddaweereddwa okubuuza ekibuuzo eri abakulu n'atabuka ng'ayagala nnyonnyole lwaki asasula emisolo mingi mu kafo ka ffuuti essatu kaakoleramu mu katale so ng'abalala babadde baagala bagambibwewo abantu baabwe baze bawambibwa gyali. Bakuleetedde epapula ffe abamu tetwasoma tetubimanyi tebaatubuulira nti epapula babigamba bwebiti ne bwebiti wabula kale epapula tusaba ssente nja kubikuba ng'obiyiseemu amaaso n'erisiiti zetuwerako busuulu n'erisiiti zetuwerako ez'abasirikale byonna twagala tubikuwa essebo ogende otugonjoleremu ensonga ezo oba nsobola okusasula busuulu. Omuntu alinnya ekikomera bw'ayingira ekikomera ekitegeeza bw'omu ataakinga naye agenda kukola ki? Omuntu alinnya ekikomera aba ayagala buki? Omunyi w'amateeka akwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi ayinza okusooka okudda ewaka. Bwe guli? Ayinza okusooka kukola ki? Kati ffe tukole ki? Njagala kubuuza omuntu wawagira nnuupu musango. Entebe RDC abantu ababuziddwawo ku ntebe abasinga bawagira nnuupu. Nze siri muwagizi wa bibiina nnyo n'ekinnenyamiza ndi wa DP ogutali mu ntebe. Omuduumizi w'ebikwekweto bya poliisi ye Kajjansi Alex Nebye abuliddwa ebyokwanukula abatuuze mu lukiiko luno newankubadde nga abadde awuliriza buli ekibadde kigenda mu maaso n'okateeka ku lubalaza lwo. Wabula ssentebe w'olukiiko lw'ebyokwerinda Entebbe ate nga ye mubaka wa pulezidenti w'ekitundu kino Haji Nuru Njuki Mbabaali bw'atuuse okwogera awanjagidde abatuuze okulonkoma buli musirikale atyoboola eddembe ly'omuntu wa wansi. Eky'okusanga omuntu ku lubalaza ne bamukwata ekyo kyange bwe bakwata jangu mbuuli kubanga waliwo abantu ne pulezidenti yakinyonyola bulungi nnyo abantu abamu abalina emizigo batuula wabweru oba okitegeera tebabagamba kuyingira mu nnyumba wabula babagaana kukola ki?